omukyala asooka bamwagala ku lwa bulungi bwe. Buli muvubuka wasa nalabye akawora kankubye. Njagala kubanga abatannakula birowoozo yayagala muwala mulungi. Era ne bw'omugamba muleke talina mpisa nti nze omwana yankubye ajja kukuba mpaka mu kabuli. Omuntu bw'amala okusukka emyaka 3 aba takyatunuulira mukyala mulungi. Aba atunuulira mukyala asobola okumuyambako mu kukakaalukana kwe. Kyova olaba tulina engombe egamba nti omwami tubikoze ffenna naye nga gw'osigala waka. Kubanga gw'omuyambako omwami ali ku mulimu ng'eka baasuze bamuvuma tayinza kupafominga nga gwe baasuze babiibiita. Kati ekitegeeza hafu ebeera eri hafu ng'eri eno. Omukyala alina roolo y'amaanyi nnyo nga bw'olaba nti mu nnyonyi alina roolo mu kukivuga yona atudde ku kisaawe. Kati gw'oli eri oli kapiteeni naye ono yagagwa togwa wabi era n'oweeyongerayo. Kati omukyala bw'abeera nga yakutawaanyiza ekiro wallahi otuuka ku mulimu nga wenna tofaananika. Kaakati kyekyo kye mbagamba nti you have to make sure nga bakubuulirira okuwasa n'omanya nti omukyala yasooka ebyo byenjagala. Omukyala ow'okubiri olw'okuba mmaze okukula nina kulaba mukyala ampagira niŋŋenda mu byenjagala okukola nga nyina emirembe. Nga bwe nyiiga eri abakozi banyiizizza bwe nzira eka ajja kumbiibiita. Si kubanga omukyala eri banyiizizza abakozi banziribye bantawaanya ate ntuuka ewaka agaana okugulawo ovaawa ddayo gy'ova. Ddayo gy'ova. Kati omukyala yoyo ow'okubiri alina okubeera mu mbeera eyo. Omukyala namba 3 economically islamically bamuwasanga baagala akuume bye wakola mu myaka giri. Oyo aba mukuumi. Era obona mukyala ali clever owaayi nkuze. Kubanga ojja n'otuuka gwe wennyini n'otandika okwebika. Bananga amagulu gaafa. Amaaso gaafa sikyala otandise okwebika parts ezimu ogenda ozibika. Bano omugongo gwafa amagulu gonna gaafa. Kati bw'otuuka mu myaka egyo oba oyagala omukyala age gw'otula nti ono nno asobola okukuuma ebintu by'abaana ng'omuga nti ekyapa kiri awo. Era kyova olaba abakyala mubeera mu mayumba ne mukula ne mutuuka n'okufa nga temumanyi byapa gye biri. Abasajja baba tebabalabamu mulamwa. Nakubuulira kyapa we kiri. Mu myaka egyo tuba twagala mukyala asobola okukuuma. Emyaka egisembayo giri ow'okuna teri musajja alina wongo okujjako ng'abeera ayagala mukyala mulamu. Kubanga tuba tutuuse mu myaka biologically egirwanira vixi. Omugongo gunnuma ate nze nange amaviivi gannuma. Vixi wange wamumazeewo. Kakati you have to make sure nti omukyala gw'olina mu myaka egyo gw'owasa asembayo ateekwa okuba nga alina amaanyi. Agenda kufula ey'okuna n'ajjayo results za sikaani n'agenda kufula esooka n'ajjayo ez'omusaayi n'adduka n'agenda ewandegeya n'ajjayo ez'eddagala lya sukaali n'aleeta n'akuwa nga takubuulira omira kimira. Mira. Era bw'otuuka mu myaka egyo oteekwa okuba nga toli mukodo. Omuwaaka kadde akutwale bakume sukaali tosaba balance. Ajja kuleka mu nyumba. You have to be clever. Your life ogiwa amakulu nti ese omukazi guno kati akuuma nze.